Ogenda kunkwatira kuno. Balaka babaddenga n'abantu nga basatu. Kuba bangambye baawulidde olukingo esimbula egi. Tebazzeemu kuwulira bitooke bigwamu. Bamaze obikemaapima. Amalala agali ku kibanja njagala bakwata. Singa nfuna agambuulirako. Amala anti era nti yondaina batemiko ngono munamawulire zatuyamba atokajja kwate chairman yokwale chairman azze Tebo baana bo be bawaayiriza. Sajja mukulu akusinga era ngambye akayantinze bannange sisobola kubeera mama beera otugendako tobujja kufa. nze nabadde kuli ku gundi wali ku mawulire ono nze ngenda obikkula eddirisa liri ku kisenge nenjuba abadde beetololo oli n'agamba entandika mutima gw'okkuba byago bwentuyana ne mugakangene neeyireko ku mazzi nti eyo vaayo nze era gye bwakeeredde nga ndi eyo enkuba gye yavudde ne ŋŋamba ha leero enzigi bajja zimenya nga tetuwulira kakati mukadde tooke bwebigwa naye nga amajambiya gaabadde gawera nenzijjako engule gye nabadde mpulira nteeka wali netandika kusiba mutima guno kiwero naye nga ntuyana bwentuyana omanyi jambiya eyita mu kitooke kati ngenda okuwulira pwa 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 mukatundu kano mbikula kateni naye nga siraba mpulira bigwa naye jambiya zabadde ziwerako baade bangi teyabadde omu zabadde ziwerako naye nga balina obuntu busayini bwabwe bwe bakola bwesitegeera ne bukola oba babufuwa batya. Nze Kajiri Yahaya Serumbe ndi mutuuze wa kuno ku Kitale mu Kasawo Town Council. Olunaku lwajjo abantu abatategerekeka oluvannyuma lw'okugamba nti be bannannyini kibanja kino baleeta sengenge ku Lwokutaano ne basimba ebikondo ne beetolooza amaka ge amanene ne balekawo maka gokka amanene. Nene oluvannyuma ku Lwomukaaga nakubira poliisi ey'Ekasawo ekyamazima teyatuyamba ne nkubira DPC Nagalama n'agezaako bakubira ne basindikayo abasirikale babiri naye abasirikale bwe baatuuka ku gurawundi bano era babaleka bakola emirimu gyabwe without ekiwandiiko kyonna okuva mu ofiisi yonna oba okuva mu state ya gavumenti yonna oba kooti oba ki naye nga bakola ebyo ku ttaka lino. Ttaka lino libadde mu kooti over 28 years kati egyakayita deni neyayimirira nze gwe naddira mu bigere muzeeyi wange yafa 2015 naye 2023 guno bwe baleese olulumba oluzze okulumba ekibanja kino. Deni mu mbeera eyo kanso wange yabawandiikira ebbaluwa n'abagamba nti nga abalambika nga fayiro bweri n'abagamba wabaawo ekitategeerekese tebakola bino bayingirewa baddeyo eri mu mateeka gongere otukwasaganya. Naye oluvannyuma lw'ofiisi ya RDC Mukono okubeera nga etukwasaganya mu meetings ez'enjawulo ekyaddiridde oluvannyuma lw'ofuna ebbaluwa ya kanso bazze kukola bino mu mbeera efaanana bwetyo jjo ife twafunye
obuvunaanyizibwa nga family okulaba nga ekifo kyaffe bakitaddeko sengenge ate ng'okuva ku Friday amatooke gonna agali mu kifo kyaffe bagatema ne batika matike ne bagatwala nga n'okugafumba tebakoze eki tebagafumbidde wano. So mu mbeera efaanana bw'etyo bwe twabaddewo ne tujjako kasengenge ke babadde bataayiza ennyumba yaffe, yes ffe twakaggyeko nga famire then oluvannyuma ekiro ssaawa 5 ne bankubira essimu ababaddewo ewaka nabadde ngenze ne baŋŋamba ebitooke bigwa ebweru era bugenzi obudde okukya ku makya olusuku luno lwonna ne lubeera nga balutadde ku ttaka. Then kyenva nkubira bannamateeka bange ne bajja ne tusisinkana wano okulaba embeera nga bweri. So fakati amanya Onyango Henry tulina ekijja ku kyalo Kitale era ku Kitale okwo kwe twakulira twagenze okutuuka ku kijja kyaffe nga waliwo bakanyama abakituuseeko ne bajja ne bakisaasaanya kyonna olunaku olwabadde olwajjo eggulo bagize ku ssaawa nga 7 ez'emisana ekijja ne bakisaasaanya kyonna ne tudduka ku poliisi ne twekubira enduulu poliisi nejja ground nesanga ebijja byebasaasaanyiza naye ng'abaze babadde bakanyama Yahaya ye yabaleese ab'ekitongole kya bakanyama abo fenna ne batubunya ebiwabo wabula olunaku olw'eggulo poliisi we twagenze naye ku ground neraba ekiriwo oluvannyuma lw'okulaba ekiriwo kyonna ne tugamba mukomewo enkeera ku makya tumalirize ensonga zino tubeera tubasindika mu kkooti tubasindika eyo nga n'abantu bemuvunaana tumaze okubeera nga tubasamunirira wabula oluvannyuma olwaleero ku makya tukedde ku makya tugende ku poliisi tumalirize kitwakomyeko jjo ate tusanze ekiro ekikeeseza olwaleero nga n'ebitooke byonna ku paati yaffe babitemye emmere yonna nga bawoza kimuka tuteme emmere eno gye mweyinulako gye mulya nga muzze wano eno gye mwekwasizaako n'ebijjera ne baddamu ne bakola kibaddeko ku kibanja ekyettaka oluvannyuma lw'okukkiriziganya sayidi eyaffe ne sayidi eyaabwe emmere eyaffe era gye tubadde nga tulya buli lwe tubadde nga tusisinkaniranga ku kijja kyaffe nga tugezaako okukirongoosa era n'abo ababadde babeerawo bakimanyi bulungi emmere yaffe bali basaze okukozesa fujjo okusaasaanya emmere eyo yonna bagiteme bagisaanyewo kubanga mbu yetweyunuza gye tulya buli lwe tubeera tuze okusisinkanira ekibanja kya jjajjange yowana Onyango bwe yazaalira bakitange bonna era naffe abaana ne batuzaalira okwo oluvannyuma lw'oyo omwami eyajja nti yaloota nti jjajjaawe yaziikibwa okwo najja ne yeesenzaawo n'atandika okukola ku bazadde baffe effujjo yajja oluvannyuma nga ffe tubeeraawo najja ne tutandika n'agamba nti yaloota nga jjajjaawe yaziikibwawo mu 1921 nti yaloota buloosi oluvannyuma ne bakkiriziganya ne muzeeyi ne bamuddiza ekijja ekyo ne bamukkiriza ekijja akitandaaze abeerawo wabula we bamumala okumukkiriza ku kijja ekyo awo we yasinziira wennyini okutandika okubeera nga yeegazaanya buli wamu wonna n'atuuka n'okubakolako effujjo era nga bw'abaleese bakanyama olunaku olwaleero n'ebiseera ebyo era baleeta bakanyama bayitirivu nnyo nga tukyali baana bato ne babagobawo misinde abakutte abasibye n'okubasiba mu makomera paka bo we basooka okutyamu wabula oluvannyuma ne baddamu ne beekubira enduulu mu bwobuyinza nga nze divisional ghetto coordinator wa Kya division ate ku timu eya national nga nze honorable speaker Kampala metropolitan areas under ghetto structures. Ndino omwami ono komanda Mazinga atwala ghetto zonna mu Mukono kibadde kiteeberezebwa nti buno obulumbaganya obwazze baana abafa abageto bakoze eki be babukoze era twayimukiddemu okujja okulaba mbeera ki eyinza okuleetera abaana baneeno ffe tuyita abageto tutuuka ku mbeera tugenza okuzuula nti zino ensonga z'ettaka zibaddewo okumala ebbanga ddene era zagendako ne mu ofiisi ya RDC era nga kigambibwa ejjo abantu abazze wano eno bavudde mu ofiisi ya RDC abasimbye sengenge netwewuunya ofiisi ate ya RDC okubanga waba agent ku ground okusimba ebikondo bya sengenge ekibanga kitweraliikiriza tukubiddeko ku DPC wa Nagalama tumutegeeza ku mbeera eno egenda mu maaso kuba mukadde oli nga bwe mumuwulidde yeeraliikiridde kuba bagambye nti bamaze okusaawa ebitooke bagenda kudda mu kukoona nnyumba na kusaanyaawo abo bonna abanaaba mu nnyumba
naye nze nga nze nkoola ba security agencies ab'enjawulo okutandika okudduukirira ensonga nga zino eno kuba zitandika ng'esooka basooka ne bajja ne bawamba ettaka ne balisiba sseŋŋenge kati batemye ebikondo tujja kukeera ku makya nga n'abantu bafudde bungi ddala olusuku lw'omukadde omu lwasaayiddwa abantu abatanategerekeka naye ensonga zino ekindeese okusookera ddala kwe kulaba gulawundi bwefaanana kubanga ebikolwa bino bateebereza nti abantu bange abageto b'enkulembera be baabikoze naye ngenza okutuuka ku kitundu abantu abakoze ebikolwa bino tebannaba kutegerekeka wabula wakati mu kyo abatuuze ku kyalo tubayiseeyiseemu waliwo ba suspect abateeberezebwa okubanga baabibaddemu era bwe tuzze wano bazze era nga bakyayogeza amaanyi ne bakwatibwa ffe nga abageto ngazi omukulembeze njagala okusaasira famire eno kubanga ensonga zino tezaakoleddwa mu makubo matuufu. Omwami omu n'akikumpanya omwami omu yajja n'agamba famire eyo nti yaloota nga jjajjaawe Serumbe eyafa mu mwaka gwa 1921 bamuziika ku kibanja ekyo. Abafamire bwe yabatuukira ne bamukkiriza n'abamubuuza abalage bwe baziika Serumbe n'abalagawo era ne bakkanya n'abasaba bamukkirize alongoose amalalo ga jjajjaawe bamuwewo n'akatundu ka fuuti 10 ku 10 alabirire amalalo ga jjajjaawe. Famire mu mwoyo omulungi nekkiriza obuzibu bwonna bwe tulabye olwaleero bwe bwafa. Mwami oyo yawamba naga nafuna ebiwandiiko bya kooti n'abagoba oba n'abevictinga ku ttaka lyabwe n'abasindiikiriza nadda ku streeti z'omukasawo kwe bazaalidde abaana kwe bakulidde naye ng'emisango gyonna bagisinga. Ffe nga ba transparency tetwakola kwe kulaba nga tuddayo tugoberere emitendera egyo gyonna abantu bano bafune obwenkanya. Emitendera twagigoberera nga tuwamu ne community tukolagana n'abakulembeze bonna ab'ebitundu LC1, LC2, LC3 tukolagana ne RDC's office tukolagana ne police abantu bano nga bafuna obwenkanya era obwenkanya baali babufunye nga bazzeeyo ku kijja kyabwe nga bazzeeyo mu kifo kyabwe ekibanja kyabwe. Musige Stephen ya pastor wa Kitale Ensuku. Ensonga zino zetunyumiddemu olwaleero zibadde zaatandika nga zikwasiddwa amateeka era nga tuli mu ofiisi ya RDC twatuuza enkiiko emirundi 3 nga RDC yakuliza enkiiko ezo ne basalawo nti bapime ettaka balaba abantu bano kubanga bo ba Luganda bama lupimeta nga tusubira ekinaddako nti bagenda tuula ku mmeeza bo bennyini balabe ki kye basanya era nze mwennyini ebbaluwa ezibadde ziba ku ofiisi nga nze nzibagabira bonna nga kyensubira mu kyo nti bagenda tuula bakubaganye ebirowoozo nga bali bamaze okupima ettaka lino naye kyanneewunyisiza okusanga ebitooke ebitemeddwa byonna ng'ate baali bakkiriziganyiza batuule bategeregane. Kati awo ensonga ezo nga ssentebe kubanga zaali zaatuuka mu ofiisi ya RDC nga yakubiriza enkiiko ezo ku kyalo olwedde nze nalingawo naye n'olw'ensonga eyo nze nsaba abali mu nsonga zino bayambe abantu bano olw'ensonga okwonoona emmere guba musango kiba kitegeeza nti baali badde bakkanya ne bagabana ettaka lyabwe mu bulungi nga tewali kye boonoonye.